Mameti walikuchamisana. Changu. Okolachi. Fane bade leterezamu. Saka nenda. Onkala byako. Aha. Ne tukwate yo ne ka video. Tukwate. Jambo sa. Bwali kubana bwa somero buto. Snake, Eagle Crow. Genda okole ebirimu ebirala. Afando zarawa. Obadde manyo Luganda. Oyagala kummanyirira. Akunekiika mu ggwe. Omuntu ngeza metanga ngano okuliwa bali abasoko okulisa shibanga ndetera kwa tanso. Genda kunywa atogenda kunywa ngamba. Umuntu wagize David. Ebyo Gende wamwe temugenda kufira mu nyumba yange. Yafude. Kati sanda zange zonna genze nazo omusajja oyo. Yo omuntu bwafa. Otegede atuka mu nyumba mwabadde apangisa. Musiri waliyadi. Sepangisa muntu. Sepangisa nga ku mulango. Ega sema. Mujala. Metombi tabile na kwa wabilese. Kati muduba ate mulamu kwa bakulesi wano. Ayamtajja na mwana ngenda kwanza na mulawa. Afude iwawa wati mumu akanna kale gwera banyu nabo musirwa no mugwa gwatayina amagezi omumona nagirira toyina amagezi kyekyakuba misana okusoma gwe Musiru kwenda bwana olakawa. Ezango ogenda zira takirebe kidduka nyini. Ezango ogenda zisasula. Leka nawe bana mwagala kwetiga mabu Ebinyo by'okulaba ati batubuuza bwe tulabiddeko wano ku bantu abadduka n'omulambo. Bakubyeko omulambo nze nkola ku mokyali. oli mulalo tani golekere damu. tugende nawe ova mu byekisiru. This is my tea. Ati kuno mulambo kati olaba Ibanaye kati tugende kutwala waye. Tugende pamwe. kino kintu mwe tukireka wano. Mwana nze ngenze.